Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Nsinso balaba wano ku mumbejja wa Yesu, lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi yenze omumbejja wa Yesu enikesemu. Mwasise mutya era mwasibye mutya buli omu n'akadde ekyali. Sirwa maanyi sirwa buyinza naye olw'ekisa nangulumiza Mukama kubanga ffenna tukyaliwo. Yes, omupya yakategeddako mukwano tusanze tulaba wano ku mumbejja wa Yesu. Tusaba n'obwembeefu olikinge, commentinge, ng'omaze okulaba obubaka buno then oluvannyuma subscribing kona ku notification bell so that nti bwe mba ntuteyo obubaka osobola okubufuna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes. Olunaku olwaleero nga lwe lwa Monday tutandise wiiki yaffe empya. Sirwa maanyi sirwa buyinza naye olw'ekisa tugulumiza Mukama kubanga yatusobozesezza mikwano. Bameka b'olabye nga bafudde, bameka abatakyayogera, haleluya. Naye gwe bw'obe ng'okyali mulamu twala obudde weebaze Mukama omugulumize era omusinze, haleluya. Lwaleero tulina encouraging word and powerful prayer. So kiggula luggi yaffe nsaba etukola obulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. So teekateeka emmeeme eyo, wulira ng'oyaayaana olwaleero okulaba Mukama ng'akuyingirira mu wiiki yo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, katukoowole omwoyo wa Mukama. Omwoyo wa Mukama Taata, tukwaniriza ssebo wange, tukwaniriza omusumba omulungi. Twala ekitiibwa, twala amatendo, gulumizibwa, tenderezebwa kubanga teri n'omu akwenkana. Tata munza sisobola, siina maanyi era siina kyemanyi. Tata nkwagalire n'obwombeefu onkozese ekyo ky'oyagala nkole mu linnya lya Yesu. Nkozesa nzindika zindaalo buzindaalo, nasa akamwa kange kaveemu ebigambo ebiwoomu. Nsaasira nsonyiwa naawe ntambudde obulamu n'oyo agenda owulira ekigambo kino kubanga tukimanyi bulungi nti Mukama tatuula wali kibi. Yes, nakitatanga bw'otatuula wali kibi mukwano mulungi tokwaniriza dadi wange njangu otuula osomese mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Fuga era oluŋŋamye mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Yes, olwaleero tugenda tambulira mu kitabo kyaffe bakiyita zabbuli essula ya 5:6. Bagamba bwe bati, onsaasire ayi Mukama kubanga abantu baagala okummira nze. Nti onsaasire ayi Mukama kubanga abantu baagala okummira nze. Haleluya. Bazibya obudde nga balwana nga banjoga. Haleluya. Abantu bazibya obudde nga balwana nga bajoga. So muganda wange, wulira ng'okabeera Mukama, wulira ng'omusingira. Abantu nga bajoga, abantu bagenda kujoga, bagenda kukola buli kimu, naye wulira ng'olina Mukama Katonda wo akusaasire, akuyiseewo awo. Kuba ffe tetulina we tusobola kweyisa. Lunyolo ku lugamba abalabe bange baagala okummira obudde okuziba kubanga balwana nange n'amalala bangi. Haleluya. Olunyolo okusatu ne lugamba buli lwane
buli lwe naatyanga neesige nga ggwe neesige nga ggwe mu Katonda. Ndyebaza ekigambo kye. Katonda gwe neesiga, gwe neesize, siritya ab'omubiri bayinza kunkola ki? Haleluya. Abaluganda twesige Mukama mu wiiki eno, twesige Mukama mu kaseera kano. Ab'omubiri tebalina kye bagenda tukola, abalaba nti tebagenda tuwangula. Newankubadde batuzitaza emisanvu, newankubadde batutulugunya, newankubadde batukola bye bakola, naye twesige Mukama. Buli sekinomu oli olina embeera gy'oyitamu, weesige Mukama. Mukama tayiwa. Era bw'oba omwesize, wano omusajja Dawudi abuuza nti nno ab'omubiri banankola ki bwe mba neesize Mukama Katonda wange? Bw'oba weesize Katonda, omubiri abantu bayinza kukola ki? Tewali. Leka bakole byonna bye bakola, leka bajerege byonna bye bajereze, leka batulugunye byonna bye batulugunya, naye obwesige bwe buteeke mu Katonda. Agenda kuwanguzisa, agenda kuyisaawo, ogenda kulaba enjawulo. Ye Katonda atasekererwa, ye Katonda atayiwa. Bakola byonna naye bagenda bikola beggweyo, basigale nga tebakyalina kye bakola kipya, nga byonna obirabyerabye, nga Katonda abikuyisizaako. Bajetteko omutego, onaye bujjette gulukuka, kubanga olina Katonda ow'amaanyi. Abooluganda tuba tulina Katonda, tewali kigenda tulema, tewali bamubiri kye bagenda tukola, tewali. Nze ninayo Yesu amala, Yesu amala. Teekateeka emmeeme tugende mu maaso ga Mukama. Bwe tulina Yesu atumala, bwe tulina Katonda waffe atumala, musaba, mukoowole, tokoowanga, teweeganya. Olwaleero yagenda okufuuka ensayo. Ab'omubiri babadde bakutulugunya, ab'omubiri babadde bakola byonna bye bakola, naye woba weesiga Mukama, omulabe waayinza kuyitawa. Yagamba tulimunye ya liiso lye. Ani ayinza okukwata mu liiso? Tewali. Gibaako obukuumi. So tumwesige buli kimu mu linnya lya Yesu Kristo. Omwana wa Katonda omulamu. Teekateeka emmeeme. Weeranga omukoowoola olwaleero. Weeranga takulekanga bw'akusanze. Muyite tomugaleka. Olwaleero tewakuleka. Takuleka nga bakusanze, abalabe wadde baasamye, wadde omusota ogulala gwasamye gy'oli. Tomuleka, tagenda kuleka. Oh Yesu, tondeka Mukama y'essuubi lyange. Muyite ku kigambo kyo kye kinamponya. Olaba bwe ntambula bwenti mukisikirize kyombe. Omukama yawonya Danyeri empologoma nange mponya. Kuyita munange tondeka Yesu, tondeka Mukama y'essuubi lyange. Muyite ku kigambo kyo kye kinamponya.
laba bwentambula bwenti mukisikirize ekyolumbe Yesu mukama eyawonya Danieli empologoma nange enkonya nkunonya tonkweka musuku nkunonya ndaga omukwano gwo Yesu Tata njagala mukwano njagala ntulaawo kuna mulondo yo muna kwene kulukuta weto olero mpone nkuyita Yesu tondeka abaana bange tobaleka mukama yebessubi lyaffe mite ku kigambo kyekyo kyekinamponya kiraba bwentambula bwenki mukisikirize ekyolumbe omukama eyawonya Danieli empologoma nange emponya Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda omwoyo omutukuvu tukwaniriza kabaka w'abakabaka tukwaniriza omusumba omulungi jangu ofuge mukwano gwange fuga akamwa kaffe fuga entegeera yaffe fuga amagezi gaffe muffe tetulina magezi era tetulina maanyi omwoyo wa mukama baabira ku lw'abaana baffe tukowoola ku lw'amagenda gaffe tukuyita ku lw'obuweereza tukuyita ku lw'emirimu gyaffe tukuyita ye gwe Katonda alibeerawo ssebo wange tujja maaso g'omukwano Yesu nga tukukowoola jangu omaamire omwoyo wa mukama tetumanyi kusaba omwoyo wa mukama tetumanyi kutendereza linnya lyo osaanidde gwe omukulu w'abakulu osaanidde gwe empologoma ya Yuda osaanidde gwe ekikolo kya Yese osaanidde gwe omusumba omulungi atatuleka wadde n'akaseera osaanidde ku lw'ekigambo ky'omukama weebale gwazaawo emmeme ezibadde zimenyese mukama weebale gwazuukiza abafu mukama taata weebale gwazuukiza ababadde banemereddwa mukama taata n'obayimusa weebale gwe olw'ekigambo ky'omukama tukwebaza ku lw'ekyokulya ekyokunywa ekyokwambala tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu ani yanditukuumye taata ani yandituwadde ekyansi okubeera abalamu ani yanditugabiridde Katonda wange oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera oli Katonda atakeerewa mukama oli Katonda atayiwa ssebo wange oli Katonda atalemererwa taata yegwe agamba kibe ne kiba yegwe ayimirira n'ekigambo kyo n'okikozesa mukama nekitulwanirira eyo gye tubadde tutwekeddwa weebala omutukuvu w'abatukuvu weebala omulwanyi omulungi ssebo weebala ssebo omulungi wange wologoma empologoma ya Yuda wologoma kikolo kya Yese wologoma omulwanyi omulungi ssebo weebale gwabeerawo okumakya weebale gwabeerawo omwetuntu weebale gwabeerawo ekiro nga twebase tata kuli kuba kufa tata kubeera kufiira ddala tomanya nabiri ku nsi naye gwe Katonda eyakikola n'omala n'otuzuukusa mukama weebale olw'omukwano ogwo weebale ku lw'abaana baffe mukama weebale ku wiikendi mukama ng'abaana baddayo okusoma mukama omwoyo wa mukama bakulembere emyoyo gy'endwadde gibadde gibaleetera okutawusoma mukama olwaleero ku mulundi guno mukama wiikendi tugiwonga gy'oli tubayimusa gy'oli mukama baana b'omukwano gwange lyezadde lyo lyolina mukama tata tuliyimusa gy'oli kulembera nga bagenda okusoma kulembera nga bakomawo taata abali mu bisiro mukama obukuumi obw'enjawulo mukama taata lwanirira mukwano gwange toganya kuzikiriza ggwanga ku lw'ensi yaffe tugikwebaliza weebala omulwanyi omulungi nti okyusa embeera mukama taata ebadde yakaluba n'egaana weebale mukwano gwange tara tujja mu maaso g'omukama nga tetusaanidde mukama tuli boonoonyi nnyo omukwano gwange ekigambo kyo tukiwulira mukama naye nga kituyitako buyisi olw'ensonga emibiri gyaffe gyalwamba olw'ensonga nti emibiri gyatutwala naye Katonda omulamu ssebo gwayogera n'emmeme zaffe gwayogera n'ekamwako mukama netutegeera kyoyogedde mukama gwatubikulira obuziba bwoddadi nkukowoola olwaleero mukwano gwange ojja otwala obufuzi ssebo wange jangu otwale mukwano gwange naza n'omusaayi gwe ssebo ababadde wafuga omubiri tata obusungu bwebubadde bwatuula emputu webibadde bwatuula amalala wegabadde gatuula obwenzi bwebubadde bwatuula omwoyo wa mukama nkukowoola olw'abalema mukama taata ab'ekyawa mukama taata yimirira ku luuyi lwabwe naaza ekibi ekibadde kifuga naaza obuttu mukama naaza amalala mukama olw'abakama baffe tukowoola emyoyo egibafugiramu mukama saasira omulungi wange ssebo twambula ebyoyo ebyo mukama
mukama ebituleetera okulungagana muffe ebituleetera entalo mukama taata ebituleetera obukyawe muffe olwaleero mukama taata tubadde tutunuulidde abantu ne tulema okutunuulira ggwe katonda waffe kubanga otugambye tuba twesize ggwe ani ayinza otulemererwa ani ayinza otuwangula naye katonda omulamu ssebo tubadde tuwangulwa mukama tubadde tulemererwa mukama olw'ensonga tetwesize ggwe olw'ensonga essuubi tegiri mu ggwe tate essuubi lyaffe teriri mu ggwe naye olwaleero taata nkukowoola ku lw'abaana baffe tukuyita osasire onaaze ekibi ekibadde kifuga taata abadde kugwamu essuubi mukama nga twanafuwa muffe taata naye olwaleero naaza empirambiro neeyo ku lw'abaana nkuyita mukwana osasira ekibi ekibadde kifuga ku lw'omwami nkukowoola mukama ku lw'ekibi ekibadde kifuga naaza n'omusaayi gwo ku lw'aboolise kino mukama taata betuyimirira nabo mukama betumanyi ne betutamanyi mukama ekibi ekibadde kyatwakala muffe naaza n'omusaayi gwo mukama taata wagamba yoyo oyagala oyo aleka ekibi n'akyuka mukama tukyuse muffe tetusobola kukyuka tetusobola kuleka buzeezeze naye gwe katonda akyusa taata tukyuse olwaleero tukooye ekibi muffe mukama tukooye ebigulumidde muffe okwerwanira ng'entalo ez'omubiri mukama taata tukukowoola katonda omulungi naaza n'omusaayi gwo naaza buli sekinoomu okuva ku lwezingiro oluvirirwe paka ku ntobo z'ebigere bye weebali yesu webala ekikoze taata webala omusumba omulungi asaasira ekibi kyaffe kibadde kinene nnyo era ekibi kyaffe kibadde kigulumidde era ekibi kyaffe kibadde kyatuwakala naye mukama katonda omulamu ssebo gwalina okwagala okw'enjawulo oyimiriddewo naffe ekitiibwa n'ettendo tukizza gy'oli kubanga kikugwanidde aye omwoyo wa mukama taata nga tujja maaso go mukama tukukowoola omwoyo omutukuvu otukulembere ku mmeeza eya ddadi nga tukimayo ebyaffe mukama gwe kenyini watugamba mukama tugende wa taata tuteese fembi taata kabaka wabakabaka taata tuze kuteesa naawe tuze kwogerako naawe mukama ku mmeeza y'entukuvu mukama kwe tuze okwogerera mukama taata mukwano gwange ssebo tuyimusa buli sekino mukama ali mu kifo kino mukama taata tuyimusa obuweereza bwaffe mukama buli omu waweerereza mukama taata tuweese gy'oli mukama gwoba obuyimusa taata gwoba obukozesa ssebo wange gwoba oyimirira ku lw'obuweereza bwaffe tukwegayirira Yesu tukozesa ebyensonga tetuganya kusebengerera tetuganya kukyama mukama buli omu amakubo gaali mu mukama agatali gaabwa katonda mukama olwaleero tunywereze mu buweereza abo mukama tunywereze mwoyo ne mazima leka tukuweereze mukama taata tuweereze ku mukama mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu taata nyimusa buli sekino mukama gwendi naye mu kifo kino mukama tuyimusa abaana baffe mukama taata tubaleeta maaso go mukama omulungi wange abamu balwadde mukama yegwe essuubi lyaffe yegwe maanyi gaffe otugambye abakwesiga we tukwesiga ani ayinza otuwangula terina omu mukama ebiriomu omulaba asitula enfuufu mukama enkya n'eggulo omulaba atukwata awaluma naye mukama yimirira ku luuyi lwaffe mukwano toganya mulabe waffe kutusekera nseko toganya mulabe waffe kutukudaalira mukama buli sekino mu mukama taata abadde apulaninga ekibi okuffe mukama taata obwesige bwaffe buli mu ggwe mukama yimirira katonda omulamu ssebo wa lwana nebyebirwana naffe mukama kwata engabo n'akagabo mukama otuyisabwa bwalema ezzadde lyaffe mukama yimirira ku luuyi lyalo abaana abamu tebalina magezi mukama gabirira amagezi mukama abaana abamu mukama taata fiizi zikyabuze gabirira fiizi bazadde emirimu tegirabika banawerera batya abaana abo mukama taata bewabawa nga tebakola abalala tebasasulwa mukama abaana bagoberwa naye ng'omukyala akola oba omwami ng'akola naye nga ffe tezisiganye okusasulwa mukama yimirira ku lw'ezzadde lyaffe mukama yegwessuubi lyaffe abakwesiga bawangula taata twesize kuba abaana baffe endwadde ezibakyekera buli ssaawa abalala balina alisazi abalala mesiki abalala
ebibadde bingi Mukama naye gwebaza gwekyakuddamu gwe mubeezi atasekererwa. Webale Yesu, webale Kabaka w'abakabaka ku lw'abaana baffe nti okikoze okyusizza embeera ababadde abasiro bawadde amagezi yegwasobola teri obubi ne bwakola atya yegwe Katonda waffe gwe twesize tunyweredde ku gwe Mukama gwe ssuubi lyaffe. Webale Yesu, webale Kabaka w'abakatata nzija mu maaso go nga nsitula abazadde abakyala n'abaami Mukama Taata nga mbaleeta mu maaso go Mukama. Yimirira ku lwa buli ssekinomu Mukama anoonya emirimu Mukama Taata atalina kyakuddamu ng'asobeddwa ali mu kaddu nga yegwe ansa yokka nga yegwe mubeezi wekka yegwe ayinza okununula. Yesu gulawo ezagadde omubi gulawo empulani z'omubi zonna ze yateeseteese gye tuli gulawo okuyeekera obwokwonna Mukama obulamu bwaffe bubeera mu matigga enkya n'eggulu naye gwe Katonda waffe tulina essuubi mu ggwe nti kino kyakaseera buseera kigenda tuuka ekiseera tokiwangule naye olwaleero leka tuwangule mu wiiki eno katulaba amaanyi go katulaba obuyinza bwo Katonda wange osuubiza n'otuukiriza Mukama tolemererwangawo ku lw'ekigambo kyo leka oyimirire naffe mu wiiki eno Mukama tuwangulire abalabe baffe Mukama tuyise awalema Mukama wuliranga okaabirira Mukama wuliranga omuwa wiiki eno mukwano gwange wuliranga omusimbira yeka yasobola. Webale Yesu, webale Kabaka w'abakabaka Taata tujja maaso go mukwano gwange nga tuyimusa bankuba kyeyo Mukama embeera gye bayitamu Mukama Taata ey'amaziga ey'okusinda Taata ey'okutulugunya ey'okukubibwa Mukama ey'obutaba nakyakulya ay'olwaleero ey'obutasasulwa Mukama naye mu wiiki eno Mukama Taata tumalako omwezi guno Mukama nga tukukoowoola gwe Katonda omulamu oyimirire ku luyi lwaffe Mukama leka tulabe ekyenjawulo gye tuli leka tusasule nga n'entuuyo zaffe tezinnagala sente yaffe Mukama Taata keeraba omukisa sente yaffe Taata keeraba amaanyigo sente yaffe ketuyiseewo Mukama Taata bankuba gyeyo musangula maziga abalala baleeko kaliwalle Mukama nga tebalina wadde mulimu tebalina kyakuddamu naye gwe Katonda omulamu fuuka ekyokuddamu wiiki eno Taata abalala balina abaana naye abaana balwadde yimirira ku lw'abankuba kyeyo yimirira osangula amaziga yimirira ssebo wange ebyabakama baffe Mukama abatulugunya Mukama bakomeko kitange kyusa emitima gyabwe egibadde egy'ejjinja gifuuke egy'ennyama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekibadde kyagaana Mukama leka tukiwangule mu wiiki eno mu mwezi guno gwe tuyingira omupya omwoyo wa Mukama kulembera tulwanirire mukwano gwange leka ofuuka ekyokuddamu kyaffe Taata nga tugenda mu kusaba n'okusiiba omwoyo wa Mukama tuwa ekisa ekitambula okutumazisaako mu linnya lya Yesu Kristo leka oddemu esaala zaffe Mukama leka ofuuka ekyokuddamu kyaffe yeka otulwanirenga mu wiiki eno katukulabe mu bbanga lyonna katukulabe nga yegwe Katonda akola ebyamagero nga yegwe Katonda asumulula abasibe abamu bali ku deportation abamu Mukama Taata bali gye bali nga naye n'ekyokuddamu tebakirina webale Yesu nti ogenda tununula webale nti ogenda tujjago ogenda tusangula amaziga kubanga yegwe kasobola yegwe kyakuddamu kyaffe yegwe mubeezi waffe yegwe mulwanyi waffe eyaliwo era alibeerawo webale Yesu webale Kabaka w'abakatata nyimusa eggwanga lyaffe gy'oli Mukama nkusaba oyimirire ku lw'eggwanga lyaffe nkusaba olikozese Mukama omwoyo gwa kisidenti twala omwoyo gw'ennaku twala obutaba mu mirimu Mukama twala ku lw'abakyala n'abaami abali mu nsi yaabwe fuuka ekyokuddamu kyaffe Mukama fuuka ekyokulwana Taata babadde baseka leka basange ng'enkya tukyusiddwa leka bakoma okuseka leero mu mwezi ogujja Mukama Taata katulaba enjawulo webale Yesu webale Kabaka w'abakatata tusooka okwebaza kubanga ogutumazaako guno omwezi si lw'amaanyi si lwa buyinza naye lw'ekisa tukulumiza erinnya lyo era nga n'okujja
tukuwonga mu maaso go Mukama. Otuwa ekisa ekitambulira mu mazima ne mwoyo. Otuwa ekisa ekiwangula omubi sitaani by'abapulaninze. Otuwa ekisa ekiyitaawo awalema mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Weebale omusumba omulungi, weebale eggwalwa n'entalo n'oziwangula. Tata nga tuwayo wiiki eno ssebo wange, waayo wiiki eno omugabe Mukama. Tusaba otuwangulire entalo zonna ezandibaddemu, tukyusize Mukama. Ebibadde ebizibu Mukama bifuuke essanyu Mukama. Ezibadde entalo Mukama zifuuke emirembe ssebo. Omubadde omwoyo wa kisidenti afuuke Mukama Taata omwoyo omutukuvu nga yaluŋŋamya. Taata gw'oba ovuga mu bivuga gw'oba ovuga mu bidduka byonna ebigenda okuvugibwa mu wiiki eno Mukama. Gw'oba otambula n'abo Mukama Taata abamazeeko zo kontrakiti zaabwe abadde waka. Gw'oba ovuga Mukama, gwe abalwana entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo. Weebale nti okikoze Mukama. Tukulabyeko Mukama ng'oli Katonda w'obujulizi nti wiiki eno okoze obujulizi obutatendeka. Mu mwezi guno tulabye essanyu, mu mwezi guno tulabye okusanyuka okuva gy'oli. Weebale omulwanyi omulungi, weebale Katonda waffe. Ekitiibwa n'ettendo tukiza gy'oli kubanga ogulumidde Mukama. Taata tugaana ezo bakafaya ezikomawo Mukama Taata. Tusiguukulula ebyo byonna Mukama ebyandibadde bitulemesa. Siguukulula emyoyo emibi gyonna egibadde gizuutuka nga tusaba nga tuweereza, egibadde gisituka mu wiiki. Tugikumako omuliro, emyoyo gya kisidenti tuyita omuliro. N'ebibadde bitusitukiramu, ebyo n'ebibadde bitulemesa okubeerawo Mukama Taata, okuyimiriramu ggwe Mukama, okunywereramu ggwe kubanga abakwesiga ate ani ayinza otuwangula bw'oba Mukama Taata Katonda waffe oli muffe. Ani ayinza otukwatako Taata Kabaka w'abakabaka. Buli ekibadde kituwangula olwaleero tukiwangula mu wiiki ino tuyita emirembe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Tusindika gikyenzegula okutabulatabula buli miitingi y'omubisitaani gy'abadde ategese mu wiiki eno mu linnya lya Yesu Kristo. Twekwekanga endagaano y'omusaayi gwa Yesu, tuyita omuliro gw'eggulu okutwetoolola abaana baffe, ensi yaffe, eggwanga lyaffe, obulamu bwaffe ffennyini. Mukama Taata tukozese mu linnya lya Yesu Kristo. Leka tutambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Kabaka w'abakabaka. Twewongabaza endagaano y'omusaayi gwa Yesu, abazadde baffe, abaana baffe, eggwanga lyaffe, ebyaffe byonna, emirimu gyaffe, bakama baffe. Omwoyo wa Mukama gw'oba okulembera ffe tugoberere mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Fuga era oluŋŋamye mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Haleluya. Taata Kabaka wagamba nti nwe tujjanga gy'oli tusabe nga bwekisa nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwa, obwakabaka bwo bwojja, byagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwa emmere yaffe eya leero, tusonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatono, tutwala mu kkewa n'entobero eri omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amina. Obwakabaka obutambulire mu wiiki eno mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu bibeere naffe ffenna eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina era amina. Taata ekisa kyo kitambulire ku bazaala, ekisa kyo kitambulire ku buli ssekinomu, ekisa kyo kituwanguze, ekisa kyo kitulwanirire, ekisa kyo kitutaase omubisitaani enkwezi zonna zaateesa gye tuli mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina nga amina. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi, weebale nti oyogedde n'ennyimbi zaffe. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'akaseera kano. Mbaaniriza nate abapya okutwikinga, okumentinga, oluvannyuma subscribing kana ku notification bell. Ojje tuyimirire wamu mu linnya lya Yesu Kristo. Nsigala nze omumbejja wa Yesu enikese. Mubale kunneegattako, mbaagala nnyo naye nga Yesu Kristo yasinga okutwagala. Mbaagaliza olunaku olulungi, wiiki empya nnungi mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Mbaagala. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Empologoma ya Yuda, fuga Yesu Tata, fuga Jesus reign.